Mugabe mizanya na tege tunako unako ruwairo simalonji ayaliyo metendesi wa Rugby Crane Robert Seguye mkama katona na te amujurute mbola mbwenseno na te Abel Chitaka akunganyiza emboze yo katibirabe. Bannabya mizanyo kwetolole kwanga na dalaba wagira mizanyo gwa rugby bachali mu chiongo bero rokufa kwa yali ko mtendesi wa timu ya gwanga ya Rugby Cranes Robert Seguya eyatikirire nyonga sogi. Seguya afiride ku myaka 43 wabula rudde ngata wanyiziwe kirwadde kya leukemia. Sogi yawangula ebikopo bya Uganda Cup musanvu ne club ya Heathens. Ngono ajukirwa nnyo okukikira Uganda mu pakeze njawulo omwali eza Commonwealth Games owa 2006 mu kibuga Melbourne Mugwanga ya Australia kosa Commonwealth wa 2010 mu kibuga New Delhi echa buyindi. Ngojeko timu ya gwanga Robert Seguya yatendekako clubs ezenja ulonga Heathens, Buffaloes, Ginger Hippos nendala. Kizibu nnyo okozesa ebigambo kunyonyola Robert Seguya muzanyo gwa rugby. Wabula twogeddeko ne bannamawulire abaludde nga basaka omuzanyo guno okumala emyaka kumpi 15 abamwogerako bwe bati. Tegi abadde mukwano gwa buli muntu kasitoka ng'oli mu rugby. Naye ate era nga teyeere antama. Nga mwangu nnyo okwawukana naawe bw'oba totambulidde mu layini ye. Layini eyi ebadde yakubeera nti oli mukozi weewaayo ate oli wa mazima. Awo obeera ogenda n'okuwuliriza. Awo obeera ogenda fuuka mukwano gwa Seguya. Less than that muba temugenda kukwatagana. Abasomako naye ku Nabiryango College bakugamba nti yali azanya rugby, yali azanya omupiira, yali akuba ebikonde, yali adduka n'okudduka. So oyinza ogamba nti ekisaawe ky'ebyemizannyo nga si rugby yekka naye ekisaawe ky'ebyemizannyo nga kifiiriddwa nnyo. Bamujjukira nnyo ng'akyasiba ekikomo kya ttiimu y'eggwanga eya rugby ne bye yakola ekyamuleetera n'okulondebwa mu ttiimu ya Africa eyasinga mu mwaka gwa 2007. Ajja kujjukirwa nnyo ng'omuli abazannyi ba rugby abakyasinze mu ggwanga. Ayinza okuba teyali stylish, ayinza okuba teyali wa bukodyo nnyo naye lw'oliyo ku kisaawe oyinza okugamba nti yali wa mugaso nnyo era abazannyi abasinga okuba abaakabi leero ba Philip Okorach, ba Michael Okorach, ba Fayas Ogina n'abalala bonna bakugamba nti Sogi oba Robert Seguya abadde musaale nnyo mu development yaabwe ng'abazannyi. Yayingira rugby ate n'afuukira ddala omuzannyi omutuufu kubanga era si bangi abayinza okuwakanya embeera nti no ye muzannyi akyasinze ebyafa ebya Uganda. Omuzanyi wa rugby na chinku Philip Okorach obubaka bwe abuyisiza ku Twitter obusiima Robert Seguya. Si yeyeka wabula abalala bamusiimye ku Twitter mwe muli club ya Ginger Hippos Rugby Club, Uganda Rugby Union ekibiina ekitwala omuzanyo gwa rugby mu ggwanga nga kugatta ne bannamawulire ab'enjawulo abasaka ag'ebyemizannyo nga bayise ku mikutu gimugatta bantu okusaasira ab'ennyumba ya Seguya. Wakutwalibwa ku Kyaddondo Rugby Grounds onako olw'enkya ku ssaawa 5 nga wakuziikibwa e Buikwe ku lunaku olw'okutaano. Robert Seguya Sogi, Wuumula Mirembe.